Essaala ey'okugoba Corona. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Weebale Yezu, nkutendereza Yezu. Katonda wange wagamba nti tusobola okwogera n'ensozi. Mu linnya lya Yesu Katonda omulamu, nkolimira ekirwadde kino ekya Corona, nkolimira ekisujjasujja, nkolimira ekifuba, nkolimira buli kubonaabona okw'ekirwadde mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Ayi Katonda wange, nga bwe wakolimira omuti ne gukala okuva ku mirandira, mu ngeri y'emu nange okuyita mu kukkiriza nkolimira ekirwadde kino mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Omulimu guno ogwa Setaani kaakati mu kaseera kano gumaze okufa okuviira ddala ku mirandira mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Ngugoba mu mubiri gwange mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Genda weesule mu nnyanja ey'omuliro Omukama Katonda gye yakuteekateekera, era toddanga mu bulamu bwange. Sirina kubuusabuusa mu mutima gwange, naye nzikiriza nti mu kaseera kano kye njogedde kituukirira, era kituukiridde. Nina buli kye njogera, nina buli kye neetaaga, era kuno kwe kwatula kwange okw'okukkiriza mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Ekirwadde kino, okubonaabona kuno, eno endwadde kati efudde okuviira ddala ku mirandira, era omubiri gwange gwonna kati mu kaseera kano gukola bulungi okuyita mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Nfunye obulamu obuggya, era mu kaseera kano nfuna obulamu obuwanvu obujjudde Omwoyo Mutuukirivu, obujjudde amafuta, era obujjudde Kristo. Mu kaseera kano kufa tonninaako buyinza, tolina buyinza mu nze, era mu kaseera kano nkugoba, va mu bulamu bwange, va mu bulamu bwange ogende. Mu kaseera kano nkwegaana mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Nfuna obulamu obuggya, obujjudde essanyu, obujjudde okwagala n'okuwonyezebwa mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Amiina, amiina, amiina.